po jako akawuwo stanuleka walya wuno kitegedde. Munnakibiina kya NUP Wilson Male awakanyizza ensala y'omulamuzi wa kkooti enkulu etula Mukono Olivia Kazarwe Mukwaya mwe yagobedde omusango gwe yawawaabira munnakibiina KDP Fred Kayondo ng'ono yayitamu ku kifo ky'omubaka wa Mukono South okukiikira abantu b'eno mu lukiiko olukulu olw'eggwanga. Era tubadde tujja tuteekayo obujulizi wabula ekyatwewunyisizza omulamuzi yali atuwadde mwena omwali mu kkooti yategeeza nti agenda kusala omusango guno nga 16 omwezi gw'ekumi wabula nga 16 omwezi gw'ekumi nga tezinnatuuka twekangiddeawo nga judgment ezimu. Ekirala ekyasinze okutwewunyisa kwe kubanga omusango tegwatunuddwako wadde. Mala agamba nti ensala y'omulamuzi yabaddemu ebirumira okugeza okugoba omusango ng'asinziira ku bapulida be obutaba na lukusa aluwoza misango mu kkooti enkulu, kyagamba nti si kituufu kubanga olukusa balufuna era nga n'etteeka likkiriza kkooti okubawa obudde. Obujulizi bwe twataddeyo amidisiti okubwogerako mu judgment naye teyabutunuddeko wadde, yatunuulidde ekyekwaso oba gye tuyita technicality n'agoba omusango. Stage omusango gwali gutuuse gwali tegukyasobola kugoba. Technicality erinadde nakuzingibwa mu bujulizi ne tufuna ensalo mu bujjuvu bwayo. Mala ayongeddeko nti ne bapulida ba Kayondo wamu n'abakakiiko k'ebyokulonda nabo tebaalina lukusa nga baalufuna omusango gutandise okuwulirwa. Era ku lw'Abannayuganda kubanga guno omusango seguteekayo nga maleegi gy'abamu bapa palamenti wabula twagala okutereeza ebiseera by'omu maaso eby'ebyobufuzi bya Uganda ne tugamba nti ekyo tekisoboka kubanga twafuna omusango Kizza Besigye ng'avaasinga Museveni nga abalamuzi balaga nti tetulina kudda emisango gy'ebyokulonda olw'obukulu bwagyo tegirina kugobwa ku technicalities. Ono ategeezezza nga bw'agenda okujulira mu kkooti ensukkulumu ng'ayagala ensonga ze ziwulirwe era n'akakasa nti tatidde kulirira Kayondo singa omusango gunaamumegga. Ezo minor cases zekyenjagala mu Court of Appeal esala omusango guno ng'esinziira ku merit. An election petition can't be defeated on technicalities. Njagala esala omusango guno ng'esinziira ku merit etutawulwe ng'esinziira ku bujulizi bwenjiwadde. Wabula omubaka Kayondo agamba nti alina abantu abatamwagaliza era nga bano abayise battima abatamwagaliza okuggyako okumalira obudde obw'okuweereza abantu be. Era omulamuzi yakirabye n'alaba nti guno omusango mubi nnyo, tegulina makulu, baguwaabira mu mutima mubi butaagaliza n'abasajja abakulu abaddirenge era abakaddiye n'emitima egy'ekko. Naye omulamuzi yagugobye, kyetumwebaliza era kati ekisigalidde kyakuweereza abantu baffe kubanga baasalawo. Mu ngeri y'emu Mulindwa James nga ye ssentebe wa Kasawo Town Council abinuka masejjere oluvannyuma lw'omulamuzi Kazarwe okugoba omusango gwe ogwali gwamuwawaabirwa munnakibiina ki NRM Kaddu Andrew Kabugo ng'ono yali yagala kkooti esazeemu obuwanguzi bwe ng'agamba nti si mutuuze wa Town Council eno. Nenkomawo nga independent abalonzi ne bampa akalulu mu bungi nenkawangula era mu kkooti wonna abadde agenda awo ensonga nti akalulu Mulindwa yakampangula ne bamubuuza yakusinga bumeka ne bamubuuza wookayanira kiri kitya. Mulindwa yeebazizza omulamuzi n'agamba nti kati kyekiseera akolera abantu be ave mu kwetawulanga mu kkooti olw'ebyo ebimuvunaanibwa. Kakati olwaleero bannakasawo mbasuubiza nga bwe banteekamu obwesige era baamala kulaba nti ndi mukozi tugenda kutambulira wamu tugenda kukola era ngenda kubasakira. Abatuuze mu Town Council eno basanyukidde ensala y'omulamuzi era ne basaba abantu bonna ko n'abo ababadde bavunaana omuntu waabwe okubeegattako basobola okukulaakulanya ekibuga kyabwe. Omwana ono musajja wano abo ba primary standard bamwesimbako kiki kye baali bakoledde Kasawo. Ye musajja ali degree wano ali qualified mu byakola ali qualificated. Nteekwa okubeera nti bw'abeera nga awangudde neko kajimpadde jakubongera eddala bbiri. Kiwa abantu ekyokuyiga ekintu kino bwe kiba kizze tetwagala fitina tetwagala mbeera yakubeerawo nti gundi yankola kino oba gundi ki. Patrice Kyewalabye yakusakidde eggulire lino okulwa ABS Television. Kakyesaba abantu bonna abali mu Town Council tuleke okweyawulayawula twegatte wamu